ogambe waliwo kati abaasula nti balina talanta ba motivational speaker bantu aboogera nga balina okunoonya ne ba Dr. Miles Munro abagendedde eri Mukama ffe bazuukize ebigambo bya babyogera ate nga tebabyacrediting najye babijje wabula babiowuninga bibanga ebyabwe naye nga tebafumirira kibi oba wamagezi ki mulokoke balokole simanyi nze obulokole ninda bibala ate aba abawuliriza awuliriza sigenda kunenya tomanyi kituufu kyakkola onoonya buli anoonya alaba buli anoonya so mu kutambula kuno naffe nga bw'olaba Katonda atuuka n'akubikkulira naye kigendo singa okuyamba okumanya w'oli nti wakyamu oba si wakyamu kigambo kya Katonda weesomere Bayibuli.